I don't know. Yeah. When you what does fashion mean to you? Fashion is what you want. You can see the fashion. Okunyuma kye ki? Okunyuma era teyata kimanya okunyuma kwekulabika obulungi. Kano
Otegeya no yambala bulungi ne weku bakawo bulungi nfuluma ngo lisimati nga kavideo kafudde ko ndabika iyo go bamuchala ka makeup okatadde ko uteta tagisiza notakateka ko kasoba ngo labika bulungi baselebrities bano bandi badenda babambaza ababetegerere bandi badenda babambaza bansonga yaba asobola tu kama chifo gwe wota sobola kutuuko kujja yengoi otegeya kwa mulimu ebifu ebimu ebya ngabo na kama nikatoso wa agenda misana, agenda mawino kwenu na angwa agenda mutawo ni kulaba lukwe choro liko deni bandi badene ya baba yamba koko nsonge ya yeah. Nae wacha baga abantu wa mwa baba mbale mboye ino njitiba nyuma yenga natural yungwe chesipu nyumira kwa no kuwa kwefa kwa mtu nuli ya bode yo la veche chisana kubode yo kati mwili mwa mtu nga wakina laba ndi mkubye kago kwa antieno nsijeyo bulonji na wajino nye na inga sijo lisa kwa sijo kwa mbala kumobili achandi bade chironji nyono otula nyone design nao mtalo kudenola ba church nyumira figayo ateru ansonga abamu bagala nyone ebya kanti designer waizo kweli akagwe yakalonji nokago banti oloku bagola galachi echa akagwe cho yagala na inga ate designer yabala bya kitufu ekikono mira ya togere ku sente anda abantu abali mu fashion and of course abantu abali Bazava, we are now at Tomara Banjago. What about Mantia Cassetti, Casamus? A Cassandra Casamus, I'm a Cassetti, get the Bazava. I said to Cassamus, because Java, it is a no kusumbu watu manyi chichi ogenda kwa mbala ate bagamba yambala kino ate guoyagala kino kisegeza tumugenda kukwatagana kati mwase wabibaka tumugenda kwa mbaza wasere ni tujaguza abazeetaaga abantu bangi abeetaaga okunyuma batamanyina basere okimanyi osobola otambula n'osanga omwana ngebyaddala bw'omulaba buti mu nyuma yasaana kuba sereemu naye nga sereemu naye nga abaana bambala esiite gye bali yewali site fetukwe kati tubaita bali bakanya westing omwana ayambala nabanga kanya west America osege abana bakubebe kombe site abana baselebu bali kobelimba zina baselebu abanyuma babale naye nga abana bakubebe kombe site tukubebe kombe site boy omuntu okwambala na nyuma ina kwambala site mpaka tusalikire ku yes omuntu okwambala nyuma beige oboli mtandikire kandi kache nkugambe chechiche nabadde kugambe mabega nti osoro nyuma mulayisi osoro nyuma mubeige osegeya engoye zebeyi nazo zinyuma naye kisinziira osegeya bw'oba tolina ngeri gy'onyuma mu bbeeyi noonya engeri gy'onyuma mu layisi osegeya fena twagala amayumba agakabi twagamba sula mu makalina naye si buli omu tiyatandika nekkalina era tusooka zimawo buzigwa butonotono deni n'okolera ekyamaani naye nga bwe kiba kyetagisizza noonya digitowiza byakunoonyeza ebintu mu downtown abaana gye balye site abanoonya ebintu mu downtown ebyakabi badala osobola bikubanoonya manzi wano wenkubya tekuli kipya naye nga ate nisimaati yona ba downtown okitegeera just bullying nemutayo wali nengula ka bullying nengula akakono kagama nefuluma ng'olaba Is that a part of fashion? Yeah, nakyo kiba fashion. Tatu si bayaye, tatu esobola okuba la fashion kugwe ng'oyagala okuba ow'enjawulo ku bantu abasigadde. Ya kuba kati nze ne bwe nyimirira mu bantu yali bwe tuba bazzi ba misango ne njijamu essaati ogambye oli owatatu ye yankuyo oli owatatu ye yanyiza otegeera. Ya kati osobola okuba okikozesa okuba ow'enjawulo ku bantu abasigadde ate nga kinyumira ne fashion bw'oba nga ogendako mu gym bulungi n'oba ng'olabika bulungi omubiri n'oteekako ne katatu obusi obuli small obuli nice ku mubiri gwo kiba kikola era nti wajasi abamu bazivumirira naye era omuntu alabisa obulungi ng'oyambadde bulungi akasaati kakulabisedde bulungi olabika bulungi ne katatu obwo bayimbi ki abantu be bandirabiddeko abambala obulungi abayimbi abantu be bandirabiddeko abambala obulungi atandikidde mu basajja masajja tulinayo ndowooza kyabaliidi nze kati Fik Fameica ya Fik Fameica Fik Fameica ayambala bulungi Fik Fameica isoka yasoka n'azuula bode ye n'azuula ekisobola omunyumira Fik Fameica bwalaba nga ayambadde kabukwata butishati obukwata akatayiti nga olaba ngaera alonda akantu akamunyumira ate n'omubiri gwe si mubi alonda ekintu ekimunyumira osinziira ku mubiri gwe bw'akuba kago panti kiba kyekyo nakuba bulungi engatto ye canvas nga omanyi canvas ziriko era olaba ng'evaayo butu era obumu obwo olina kinoonyezaako ekigenderako ati Fameica ayambala bulungi nyera
abayimbi abandi baddeyo oba batandika wandyagombye nnyo ennyambala ya Fameica basobola okulabisa bulungi mu bantu. Sometimes abantu bayinza Fameica bayinzawo kyasinga n'omwongerako nnyo ku talenti ye kwambala bulungi yawulansonga abaana banyumirwanga nnyo fashion ze ngayambala bulungi aba ekyokulabirakoneed bwateekako bulungi bwezanga Kenzo kale yakibalansinganga bulungi luli leero kati simanyi oba yagejjagejjamu nga bwebimanyi kati engoye ate ayagala nnyo emijoozijoozi musajja wa mupiira ate ejo emijoozi zikala kunyumira babbola bokka ngo yabadde shoti ya wansi nabungi ate bweyamala jini noteekako omujoozi wagwe kiba kyangu kubalansimubakazi tulinayo lidia jazmi shiba spicy diana ebayimbi benye etunuulidde kale kuba kati zetunda ngoye ero ngidi ya jasmine asobola okwambala olugoye n'osanga abantu abaze nga balunoonya ku dduuka abasukka ekkumi kitegeeza kiba kya fashion ye banungi abantu baba bajagala neshiba kyekimu nesindi nasonga lwakuba shiba ekiba ekyanjawulo kyabalinako kyayambala ebintu ebiri unique yayashiba wamaanyi nyo nti namukolera yalonda designer wamukolera ebintu ebiri unique nti asobola okwambala ekintu nokinonya ekampalo kyamala nga tekiriiyo kyo nayo kiba kyanjawulo. Fik Fameica asobola okwambala ekintu n'ogenda n'okinonya ekampala nga tekiriiyo ate nga tegenda otunula industry ya fashion wano mu Uganda in general olaba mulinako emutuuse oba mina ukyasi kati ya fashion tulina wetutuuse lwa nsonga tunoolidde nnyo omulenzi ya Brianis akulembedde nnyoabasanga yafunamu sampedo naye ategekayo lwasobodde ategeka lwatasobodde agatirawaawo lwaki ekintu kya fashion bakikulembeza nnyo okubeera nga kiri attached ku bikolwa ebimu ebya sexual immorality no simanyi lwansonga buli omu alina engeri gyakiraba goyinza okuba okedde ku matya nga bamugambye nti oyagala ku nyumba oyambadde olugoye lwo lwowulya nga luli perfect kumpwe ate n'ofuluma wabweru omulala n'agamba tonyumye nga buli omu alina olondawo kyatwala bansonga ne fashion nayo ate tolina sanyusa butogera sanyusa buli omu okitegeera okolako ky'osobodde lwansonga abeera wakitwala obulala n'oli akitwala obulala kitegeera naye ng'ate ekyandibadde na beta omulaba oyambadde akantu akakunama nga kalinawe katatuuka totuuka olera waliye opanya ogende gyekalaga gravita ayambala bulungi ateekamu sente mukwambalamu gravita naye mulungi politician sinza kumanya nti oba gundi yaabwe kya gamba in fashion bobi wine ayambala bulungi amasuuti ge oba ITA oba fai gundi ye azula kale ekintu alina omuntu amukolera engoye okusinzira ku mubiri n'okunyumenyera bwotunulyamuba nebebiseera bwe yali mu parliament nga bwetunulira parliament ne bakuba ekifaananyi kya parliament era obali muntu asinga okunyumira esuuti ayambala bulungi obusuuti bwe era alonda saizi ze alyeni sikini yaja ayambala bupale bumpi buli nakyusa fashion yeyo giraba otya kati fashion ya alyeni sikini fashion ya alyeni sikini yakyabulamu si mu bubigamba nti kale ki naye nga right now ayinza okuba wayagala otambulira naye nga ekyabulamuku kweri gye twogerako eyabaserebu kuba kati toyinza ageraageranya Fik Fameica mu kwambala n'alyeni sikini amuzinga mu music naye ate mu kwambala tewali wogera mu sometimes abayimbi balenga sometimes abantu emuwewe bazigira bakola ki bazitwala ate n'ekirala kitwala bye nti industry ya fashion egenda ekyuka nti osobola okufuna olugoye osobola okusanga trendi y'olugoye nga telwagwako dda kati omuyimbi olumuwa oba any public figure atafaana yagamba olwoja nolwagwako dda newendwambala obubi kintu ekyo kyogerako ate ebiba birungi olina kukola kintu fa eno uganda wetuli obanga okulabika obulungi obanga ogenda okulabika mu bantu tolina kukola kintu famu just kanyambale olwokuba ngenda wano kanyambale olwokuba ngenda wano bwoba sereebu buli lunaku lwofuluma ewuwo oba lunaku lwogenda okuba ekifaananyi olina okumekenga shuwa nti onyonye kikakatako nga gwe sereebu atugulire ku bapresenta
I present a TV presenter. Era mu bapresenta bonna nga tugasse bonna infacti ngogasse tv zonna dagalasi yasinga okwambala alayiga bulungi myaka akintu akiwa obudde ate ateekamu akasente mu kwambala okuma mulimu mubasajja namusikasinaesimu kambala bulungi kazi kambala ebintu ebijja kabiri kakakatonotono kayika bulungi ate mubakazi mubakazi presenta waliwo kano ka presenta akakola ne badagalas bakayita bankanya kakawala akola ne badagalas ku after five ayambala bulungi ayambala bulungi yawaliwo ne kano akokusipaka kano akawala akakola ku byolugambo bikibiki bakayitanya ka Mikandes. Waliwo ke baleeta oku. Mawaji, Flavia Mawaji. Aba Flavia, naye nekuwa ni simu vi. Niza toto tayambala uku. Za toto tayambala uku. Okay. Aba imbi bano, obna bibambale banyume. Aba inengeze baino okwambala nga bambi na mkifo, oba chayambala cha, aba yambala chikenda uli mwamu. Si uli cho yambala eti chikenda uli mwamu. Oke na kya kumaja kati waliwo ngashi babwa ku batula bwaste buliyo bumala yo na ate kama katimba ato bato ina toyitogera kenda mu office ya ya basonga muri mwera era na mwe mubala ba face bachimanyi chokola abamu abasengalo akuba abamu babula abamu ne bagira naye chokola bachimanyi zena bashiba bwa bera kwa ne kole jenja wo ema bulunyi nyange zili decent na nyuma ngo ichika kya bakazi zebata ina kwambala gabagenda mu fola yenga wa restaurant misana nga restaurant misana la so ambera mu abantu banje tonyo kwambala te bikini kwa bikini zibaza chiro mabala kati wa inono nya yobugo yobutambula mu misana era ata ataina buddo obonyamba ko kufanya zengwe za restaurant kubaze tunda bya bacha soko mwe namba tare soko mwe namba e namba yange ni 0754814881 jibye mtu akutegere bulungi nyo 0754 nya chinana 14 nya chinana mwe abasajja ekiba kiina kwambala abasajja just nonya kikunyumira naye tetutera okusasula nyongo ye nga tugenda mu bifo yakazi ngoba inayo mikolo gya kwambala kocho oba mikolo gya kwambala kanzu deni notusa fashion naye era ekyokola tukimanyi wikendi yambala akashoti ko oba talina magulu gamalayo yambala ebiwanvu obike konyogozo kyayimba Otambula ng'olabika nagalaali abantu bagenda kuyisama maaso nagalaali endabikayo kye kitiibwakyo kakiwefe ekolabike bulungi oba ofuna kajiiku budde bwakajiimu genda okole kabiri otegeke saati ekulabikira bulungi enganzi nga tuze nga tetunavaawo katono era ekibuuzo kinaadinaabidde mayimbi ki bwolaba abalina okukyusaamu mu fashion abalina okukyusaamu mu fashion nga muyimbi waapaanyi naye ngaolina okukyusa mu fashion alien skin Gondio nani? Numa ba yembi yao. Eh? Ya KDD yambala bulungi sewa focus star.
Ochetu ayia mubiri ebyefufu byewalimu. Ayisewo ino okwetereezaamu, oyambale bulungi, okitegera oba tolina gundi budde buno nyango ye, noonya kuba gwe nkusobola sayizi yo bwe tulubonaga n'okwesasula tujja kwerima. Tomundi Tomundi alina omubiri ogulabika obulungi okusobola okwambala obulungi lwa naye just ayambala nnyo ebintu ate ebitamunyumira. Ayambala nnyo ebintu ebitamunyumira naye ngasobola okwambala obulungi. Abasobola otereeza. Abakyala nga si ba following nnyo mu bafu. Mbakyala. Tujia kubazi kusisika na orundi, jizeku kwa sada jinsu mazimu. Yeah.